Eranga yegwe Malaika, nochi zula nti omuntu eyakuleetera embeere saa weno jolimo, omuntu eyakuwamba, omuntu eyali agenda okukuta, omuntu eyakuleetera saa weno ngolina lubuto olw'omusajja zimbe, ono kitegeera nti omuntu oyo akomyewo mu ggwanga, ate eranga awadde ne bbaawo omulimo. Kiki ky'oyinza okuba ng'ozzaako, odduka wala, oba oddayo mu maka go n'osobola okuba ng'olwana ne Simoni, mubeerenga musobola okwewala mwana muwala Nadia. Obo gamba nti zorokuba Nadia akomyewo nze nange munnange sigenda kubanga neereetera bizibu luli bye natuukako. Kiki ky'oyinza okuba ng'ozzaako naye nga only players for Malaika. Ng'ennaku z'omwezi 14 June Malaika Premier egenda kubeera ku Seluwale Plaza ku rooftop e Makindye ku junction okuyingira mutwalo atenga VIP emitwalo ebiri, VVIP gigenda kuba emitwalo 5 ejonno yebeera eyababete. Ng'ennaku z'omwezi 14 bannange tell a friend ng'ennaku z'omwezi 14 June bannange temusubwa gwe mwezi ogujja ku Seluwale Plaza ku rooftop Makindye junction. Bambi tubeereyo tusobole okubanga tusupportinga ba Malaika, tubeerenga tusupportinga aba Purple Hearts, ate basobole okubanga bafuna ensimbi ezinasobola okubanga zikola ki nga zizannya obuzannyo obulala. Ate munnange mulabe ne ku red carpet, mulabe mwana muwala ono idea munnange gye yajja eya Malaika, naye ng'eyo tuvuddeyo. Era nga tukyali ka Malaika Seri kasangibwawo ku Purple Hearts TV jo kasanga wano tubeera ku reviews and reactions. We twakomye nabadde mbabuuza obeera nga yegwe Malaika n'okizuula nti omulabewo amaze n'akomawo mu ggwanga ate ng'alina ssente nga gw'oli mwavu, munnange kiki ky'oyinza okubanga okola? Nze nno nga nze ng'omuntu ŋŋenda kukugamba nti Malaika era ne wano waali tali seefu wadde n'akatono, nze ŋŋamba wayinza okubanga abeerera seefu oba kwe kuddayo mu maka ga Simon, kubanga ne wana agamba nti kabeere wano munnange Nadia ye essanyu lye, kwe kubanga Malaika tayagala kubanga amulabako olw'ensonga omutima gwa Simon fenna tukimanyi bulungi nti guli waani wa Malaika. Kitegeeza nti aba alina okugyawo Malaika asobole okubanga yeeyagala naani n'omukulu Simon, kye simanyi nti munnange kinaasobola okubanga kikola ki nga kituukawo. Naye nga big ups to Ezra okubanga osobodde okubanga munnange oleeta olugambo, osanga mukazi wattu Nadia abadde agenda kumutuusaako obulabe nga tategedde kintu kyonna, naye ate kati wano asobola okubanga yeetaasa atya? Kwekwasa Katonda nze ŋŋamba y'ensonga enkulu. Era nga ttiimu Malaika mweyongere okubanga musaba, oba si kyekyo yandigize ne wano munnange yeetegulawo okeewaka, kubanga wano Nadia amanyiiwo n'asooka ne yeekwekako eyeewa Martha. Munnange njagala nkubuulire nti omuntu alina ssente abeera muzibu, jjukira abeera ne connection era aba wa ddembe okubanga akukola ekintu ekikyamu kiba kisingako, at least ne weekweka kubanga woba okizudde n'omuntu gw'obadde osibirako olukoba, ate munnanga ali mu kubanga apepeyana n'omuntu eyakutuusa mu bulabe, oyina kubangaozzaako ki? Kubanga tukitegedde ate ye Ezra ayongeddemu oko ne kaki ne kasupu mwana muwala mama Rahuma Jordan ogamba otyasalinga Jarriot Sache Harriet Becky Dubai Pretty Warigani ogambo Teru Welo Halima Shifa Saudi Nanyondo Agnes Namuli Rose Watu Vanesima Charity Happy Fiona Gloria Joani Ekata Mugamba Mta Evelyn Catherine Saudi Ruth Lovins Desi Jenny Chimli Jocelyn ogambota Muhaira Winston ogambota Abdabi Kemugisha Joani Geoffrey from Yisinglo Luka ya Muhammedi Nabagala Aziza Mugamba Mta atenga n'abalala ngenda kubanga mbakoonako awo mu maaso. Mwana muwala Leila ogambo otya ndiboogeza Lydia naawe sikwerabidde eyo nga tuvuddeyo. Njagala nkubuulire nti Brian yandibaddemu amagezi n'akimanya nti omuwala ono agenda kubanga amukozesa ensobi. Njagala nkubuulire nti no one is above the law, olaba n'omuntu akuuma president era naye waakola ensobi baba balina okumukwata, baba balina okubanga bamukangavula abantu b'amagye
ye baba ino babera baina je baba kangavulira kati watanga bakizudde nti oli mukubanga werembeka mu kifananyi ky'obwamaje atengo nga toli wamaje omanye ekibonerezo ekiyinza okubanga kikuviira kyebayinza okubanga bakuwa sonno Brian wandi badde omanye ennaku yo kubanga ono mwana wa mugagga naye ate ggwe munnanga oli mwavu lukyolo obadde mukomera ng'ennaku ekuyonka nga tewalina muntu yenna ayinza kubanga akola ki ng'akununula so wandi badde omanye ennaku yo ne weesonyiwa Nadia kubanga Nadia talina kalungi konna kagenda kubanga akuleetera ebyo byakugamba nti simanyi ogenda kukozesa empapula z'amagye tebabagambako mukwano no one is above the law tewaliwo olaba ne president yeke nyini waba akoze ekikyamu naye atuuka ekiseera n'akanga vulwa naye atoronga gwe oli feke nga n'ebipapula babijingiridde bannaye Brani wandibadde omanya ennaku yo n'omanya nti Katonda akuwadde chansi osobole okubanga weetereza osobole okuva nemu ebyo ebikolobero ebibi by'obadde okola kubanga ekituufu kiri nti tolina kyamagezi ky'ogenda kubanga ofuna munna kuba Nadia wanamala okukutuusaako y'okufuna by'ayagala ng'alinnya ng'addayo ewaabwe Agnes from Kenya ogamba otya ntege George Wilson yekata baby wa someone Harriet Oliver Mary Kay Mastura e Nairobi Nalmas Mastura e Saudi Nol e Saudi Harriet e Saudi Juliet e Fort Portal Monarisa Muhaire Ag Chalisima Aneti Mugamba Mtamises Hadija Asalamu Alaikum Hadija e Saudi Patricia e Saudi Leila Metrini Florence Namayanja Mudondo Lydia Madina e Saudi Madina Susha Mimu Kagoya Nanyanzi Shadia e Saudi Beke Dubai Buju ndivo ogeza Fedele ndivo ogeza Lydia Ogambotia Ninangobi Fedele Se Ruthi e Saudi Chisache Harriet Monica Nankabirwa Mugamba Mota Ate mlowoza Ebya Samantha tekawe demu Nse nabagamba Nte munange kiba kirungi nnyo n'okyuzinga ko omuntu omu gw'oyagala naye nga abantu temuwulira omanyi abaana ab'obuwala twagala nnyo ssente oyagala ono nti omugyemu ssente at the same time ate obeereyo n'omuntu gw'oyagala ku mutima naye era ne kino kigenda eri abaana ab'obulenzi abataagala kkola bajja kubanga babayisanga Joshi Joshi ekisinza okubanga kimuluma kwe kubanga bamuliisizza mandaazi kaakati nno Joshi singa obadde okola wandibadde tosobola kubanga weegulira bufishi wandibadde ng'oyisibwamu bw'otya amaaso kati ggwe muli wali olowooza omuwala ono ssente azijjawo atakola atakutwalanga ku famire ye bannange abaana ab'obulenzi muzuukuke otherwise mujja kufuna nnyo endwadde era nga njagala nkubuulire nti endwadde teziriggwa mu nsi olw'ensonga ono agenda eri n'ayagala oli n'amala n'akumawewo ate naawe n'akwagala obulwadde rabawe bugenda okubanga butambulira. Josh alina ekintu kyayogedde nti naleka mukazi wange n'enjagala gwe. Kino kibawo eky'okuyiga ate nga njagala nkubuulire nti kibadde kisaana ne Joy n'atawa Josh mukisa kubanga Josh tasaana mukisa wadde n'akatono. Omuntu atayagala kukola ng'ayagala bakazi kubanga bamuwa buwi kitegeeza nti era omukazi bw'anaaba avudde eri ng'alina ssente aba asobola okudampinga omukyala gw'abadde ayagala olw'ensonga akitegedde nti oli alina ssente ono talina ssente n'atamanya nti omuntu abantu mulina kubanga mukola n'abo be mwagala abaagagga nabo baatandikira from scratch essaawa eno ne batuuka we bali naye ggwe w'onootuula obutuuzi n'olinda ssente omukazi zajje mu basajja ne mugenda awutu ne mulyaki muneezimbadde so abavubuka abataagala kukola nga Joshi ebintu bino bijja kubatuukako nnyo bajja kubanga babajoga bajja kubanjulira nnyo abasajja babagambe nti bano ba brother baabwe naye ng'ate munnange be bakuwa ne ssente z'olya ekituufu kiri nti Joshi ekindaazi kyamulumye okubanga Samantha balidde kyennyanja ate ye ne bamuwa munnange ekindaazi ekintu ekyo kimulumya naye nga yandibadde yeebaza Katonda kubanga n'omulala yandibadde tagamuwa era n'okubanga bagamugulidde yeebaze Mukama olw'ensonga omulala agamba lwaki nga kugulira ate ng'oredde na ku ssente zange so nno munnange abaana ab'obulenzi muyigwe okubanga mukola mulekeraawo okubanga musabiriza nabagala Aziza Esaudi ogamba
Dr. Rukaya Muhammad Arima ainebaba ze Dubai haula e Saudi sawia sawia. Ogambo cha Chisachi Harriet, ogambo cha Joani Ekatia Gloria e Saudi, ogambo cha Kamama Ivrini Beke Dubai, ogambo cha Halima Shifa Nanyondo Agnes, Irene Damascus, mugamba mutabanange mwebali kubanga mukola abana abobu wala, mwebali kubanga nga mukola kago ya Beatrice, obanga ya oba wabulira wa mukwano na yenga abantu be Uganda, temwera bila kubanga mugenda ku Malaika Premier genda kuzomwezi 14 June au kuseluwale Plaza rooftop machinge ku junctioni okuyingira mutwalo n'emitwalo ebiri kotadde ne VIP y'emitwalo atano tubeereyo ate tusobole okubanga tusupporting abaana abaana abato abayina talents tusobole okubanga tubazaamu amaanyi kubanga ekituufu kiri nti bazanya tugende tubeere nga tubawagirira awo eyo nga tuvuddeyo Chewusa yejusa, chewusa agamba, inti ndi mubi eranga naba sente za Clarissa. Njagala nkubulira osobola okukola byonna ebintu by'okola naye njagala nkugambe nti tozanyisa ng'ezziga ly'omuntu osobola okulya sente zange n'enkusiriikirira naye buli we ngamba nti kale omuntu ono nandiira sente zange ajja kulaba abaana n'abazzukulu balisasulira maidiya Justin Nuntu ojja kuba ng'olaba ebikolimo byange mulekerengawo okuba nga mulya sente zaffe imagine walya sente z'omwana ezaamulekwa n'obaleka nga bakaaba gwe n'ojja ku kibuga ne weeyagala n'otandika okuba ng'opepeya n'akakazi essaawa eno oli mu kuba ng'otuwolomera nze ngenda kugamba nti omuntu alya sente y'omuntu simulinaako kisa wadde n'akatono unless nga azikutte n'azireeta n'aŋŋamba nti zizino sente zo nzikuwadde oba oli musasudde awo sikulinaako buzibu naye ojje onsabe busori bwonga sente zange wazirya ewange munnange njagala nkubuulire nti tebikola so mu abantu abalya sente zaffe mwegendereze mwandi endinga apo ngaba kyewusa kubanga essaawa y'olwaleero kyewusa ali mu kusasulira kye maziga ga Clarissa ali mu kubanga asasulira maziga ga zimbe kubanga yalya sente zaabwe ate nga imagine baali batunze lasti yaabwe essaawa eno tamanyi kiki na Clarissa kyaliko ali mu kubanga alaama yenne kirungi yazifuna najja ne yeeyagala okwoko n'omukazi naye ate mukazi wattu Clarissa iye yafunamu ki so nno mu bino ebintu tufunengamu ekyokuyiga tulekerawo ngawo okwagala ssente ez'obwereere otherwise zijja kubanga zibalakira kati waliwo n'ali wano ku channel yange naye nga yalya ssente za munne munnange naawe ojja kuendinga apo nga kyewusa unless ng'osasudde omuntu oyo.